Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero bino binjogera bya kumwoyo kyogoya omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba mwotoli siryasinywa nze sebaka yabowo Teziwera mutwalo Senze kama nyivasura Pozi nawe mukwano Buzibango wakate wange Muchango buziba matala Gagala gakende delati Sweet Jagala nyebi ni sweeti Atena dala muka denge Bintawanya vikende desaiti Kwa nalaba Delta TV webali nyo webali Dala muka sera kanondine mami Mami ya zala bana abawala abalunji Abaline mpisa Abaline dini Atenga mbutufu tewa mswaziza mbunu Mami salamu aleikum Aleikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh Webali kuzala bana abalunji Kale mama Uchiko zotia Nae mkama ya nsokoze sezizane bafumbirwa Ono yimugala ndasemba yo Achigade Achigala bulungi Bulungi Mugale nyo mama nawe kujja Bulijjo tubalaba ku TV nenga kimanyi tinafu maka mu maka gaffe ekisobola okutuuka Mugale nyo mukwano ebalire ddala Obakuziza ng'obagamba ki? Mbakuziza nga mbagamba okutya Katonda okumanya buli omu ogondera bazadde baabwe Mukama naye nawulira n'abakuza bulungi ne basomako. Yarandajanya okusanga ekyo nasaba omutonzi yatimpana enterera. Nga sinebaza mami Sharita nebaza gwe, webale butatuiwa, webale tukira mbude, webale nakola ku mugole waffe. Hadija anyumye. Nkwadde 95. Won't you feel no single way? Akaba nkosenga nayo sweet. Abagole baffe tubagaliza birungi byerere. Mukama abateremu obwangu, bibalamire nga bamama baabwe bibalabidde. Amina. Ekyo nasaba omutonzi, yakimpana enterera. Yembye ne daddy naye mulete. Mami, olulenzi lwo lukimeko. Banange Haji salamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi. Omugolo mwami, mwana wa muyisa atya last born yoyo? Amuyise bulungi, senga bonna banaba n'eddiini. Nga bwe tubigisuubira okubeera nti mwere. Teri ayisa munne bwe ng'alina eddiini. Kujjako ng'ajja kwesa embwekwesi. Naye waba tajja kwesa embwekwesi, ejja ebatula ki? Ebakwatirira buli omu n'abeera ng'asonyiwa munne w'abasobeza. Ne batambula. Kati ati mwebaza okukuuma n'okuzaalira abaana omukisa. Gamba nanga nebaza. Buli omu aba yebaza munne. Munnange webale okunzaalira abaana ab'omukisa. Webale kumahaji. Mukodomi wange, nebaza mukodomi wange okutuukiriza muwala wange n'atamuyiwa. Era mukodomi wange mwebaza kuba dokita n'ebuli lwawulira nti maama alwadde yagamba maama muleete tumujjanjabe era mmusaba kimu kye yansuubiza ku ntandikwa inshallah maaso njagala baba kituukeko tugende ekibuli tukyakale amina nze nebaza nnyo famire eno yebale nnyo yebalire ddala famire yonna okubeera abagumiikiriza kubanga bingi bye bayiseemu okutuuka ku kino si kyangu era ne nkubiriza n'omwana nga Adija afumbe emyaka gye nfumbye nti ssengaawe mbufumbo nti obugumiikiriza kyekisinga obulungi tova ku Delta TV tukole tugenda nnoonya mugole mwami ekiri wano kika kinyuma kyokya bamaama bawulira Abooluganda bakwegesa amaaso abatakansi bakulaba
mwena abali wano mbanjulira omwami wange ono wanje ngenda okuba mbanji omwana wattu ati janamakula oluvannyuma nga ssenga amaze okuzaayo omugole omwami mu nnyumba twafunye abaana abalala abazze okubuuza nga mu bano n'omugole omukyala mwe yafulumidde wadde tosobola kumutegeera wabula kino yakiyise kibunoomu kale ffe kino tukimanyi nga kokonyo ono yabadde ayambadde gomesi ya green yabadde ayagala kulagako omwami we nti wozze watuufu era gye ndi mu nnyumba ssaawa yonna nzija tebawuuza bayitawo buyisi tusanyusa okubalaba bassebo naffe bassebo tusanyusa okubalaba bannyabo eradde bansebo eradde bassebo eradde bannyabo eradde okuliko amakubo bansebo alhamdulillah omulenzi asitudde ekisawo n'anzijukiza dube sempaata atasasula bonde ekikapu kyekirange ekyo omwogerako mpola namugambo obaka nabutuuzi obuyinza taata yabwina tuke gyali sebo taata kkiriza enjogezi eno osanga ebiddako binatambula neyanziza neyanzeege bwatyo akaseera mulindwa nga katuuse omugole omukyala Hadija Namakula Shamsa yafulumye akolebwako bulungi nnyo Charitas ya clinic gomesi ya Black ne Silver yajije mu Maria's Bride okwegamba yalonze ba mulembe jolwe yabadde wa red nganyumye ka feesi ng'aseka bulungi nga kameka ke kavuddeyo ate nga yanyumiddwa akaseera ke ha laba ekyabadde wano
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Abooluganda, ab'emikwano, bazzukulu ba Mukalo, ono ye mukazi waffe gwe tulonze mu bangi. Nampa omusaalo, n'agamba nti ayagala musaalenga babiri. Thanks for being so smart. Oh, you know, okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba w'otoli siryasinywa tuzeseebaka nyabo.